Nzenfa chenjoyo chimanyi vamubyo kwe kunyanga nzenfa chenjoyo chilina webale wanekero muko yo mgama mtabagana bange, it's your boy Victor's Ginger Boy Oliku SMX Media, and keep it up, don't change the dial. Mali samazi vude byogede sifunye wenkanya munse yange ninga tali munsi yange nsaba buyambi bwamwe ndi muna Uganda nsaba buyambi siganya ko mudwali ate kwekebeza sina sente musirise kintu kindi kuli ku mutima amazika cyandi ku mutima mpulire kintu kindi wano nyetakedde okwejjanjaba ekintu kindi wano ku mutima amazika andi ku mutima wano ekintu kyagano okukirira mulowooza bakinjogera kati amazima izo sina buyambi bwonna netaga okujjanjabibwa nalisibwa amaziri bino bya ddala guys. Eno nsi yange, eno nsi yaffe, eno nsi yaffe munyakwata n'entulugunyizibwa. Akatambi ako ngenda kakuzanyira okuva gye katandikira paka gye kaggwera, naye ka bulumi okusinziira ku mwana mulenzi ono alemeddeko n'ensonga ya gravity omutujju okubeera nga yamuliisa ebintu ebitaliika. Okusinziira ku mwana mulenzi oyo yagamba gravity omutujju yamuliisa bbi ayokya nga akyabuguma n'okubuguma, n'amumutuuzaako n'amugamba mulye. Olw'okutya okufiirwa obulamu bwe, musajja wattu yamukakkanako n'atandika okubeera nga alya bbi paka we yamumalawo. Emboozi eno kanjikuwa okuba gitandikira paka gye ggwera, naye nga tetunagenda mu mboozi eyo yenako. Nandyagadde osooka okuyozaayoza Momo19 wamu ne Kartel oluvannyuma lw'okukubawo ezzadde ery'abaana abalongo. Nira tubayozaayoza Kartel wamu ne Momo19 nti muyogeeyoge mwebale kutuuka kwereekula, kubanga be bantu abamu babadde mu public nga baddeetinga mu public okumala ebbanga ddene. Relationship yaabwe ebaddemu ups and downs, naye olaba basobodde okubeera nga bazivvuunuka ne batuuka kukula erifaanaganako weerityo. Naffe wano ku SMX Media tweyongera okubeera nga tubayozaayoza. Eyo nga tuvuddeyo nkujjukiza ennaku z'omwezi nga lumu tugenda beera ku Hotel Africana mu concert ya mwana muwala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine yayise first born concert. Tubeeyo sobola okubeera nga tumusapootinga. Akatambi ke kano nga mwana mulenzi atottola nga yeemulugunyanya ku Uganda Police oluvannyuma lw'okulemerera okukwata gravity omutujju ku ekyo kye yamukola eky'okumuliisa bbi. Byonna bye bino. Mwandisa amazi vude byogedde sifunye wenkanya mu nsi yange ninga tali mu nsi yange nsaba buyambi bwamwe ndi muna Uganda nsaba buyambi siganya ko mudwali ate kwekebeza sina sente musirise kintu kindi kuli ku mutima amazika cyandi ku mutima mpulire kintu kindi wano nyetakedde okwejjanjaba ekintu kindi wano ku mutima amazika andi ku mutima wano ekintu kyagano okukirira mulowooza bakinjogera kati amazima izo sina buyambi bwonna netaga okujjanjabibwa nalisibwa amaziri bino bya ddala guys. Eno nsi yange, eno nsi yaffe, eno nsi yaffe munyakwata n'entulugunyizibwa. Uganda Police, where are you? Uganda Police, where are you? Sifunye wenkanya, netaga wenkanya musirise mundaba netaga wenkanya natulugunyizibwa. Bandisa amazaba gandisa basirise sifunye wenkanya kubona bane mbyogera sinate muntu ye naye navuga nti anyamba okutyako okuswala obuswazi. Bakazi mukazi wange yakwata nanoba kuva wona yogera amazima yanoba yagamba sinza abeera na muntu ngali amazi n'agenda katika nefeeko kankuba omulanga oba mumpulira simanyi netaga bujjanjabi netaga kuyambibwa natulugunyizibwa. Fame yange terina sente, mama wange unasigaza talina sente ate zinzijanjaba. Mulowooza lwaki kino ekintu nkivaayo nkyogera kati izo ntino ndi ku bujjanjabi sinadde n'ekikumi. Mama wange antaddemu buli kimu, nali ekibatu ky'amazzi, nali ekibatu ky'amazzi yakyokyawo ekiti
sifunye bwenkanya ekisinga okunuma obwenkanya abagandisa bajoga bali Kampala bajoga kale wamuganya okunyamba kambalabise nkimanyi musobola okunyamba nkimanyi nti Uganda Police musobola guys bankuya masimba nkanga bantiisa mwankolako tochalingi nagitegera nagiwulyamu omusera mulowooza ndi musiru sitegeera mulowooza wemba ndi mulema sina bwogerezi mulowooza tochalingi gimwantuusaako saagiraba kakati mwe bantu mmwe binatula kuziraivu zammwe kiki kyenfunye temunyambye kyokka nga nso abantu abasobola okunyamba mwemuli ekisinga okunuma abantu abasobola okunyamba ku kyantuukako wemuli musirise mulaba buli kimu mukirabye tochalingiyo neyantukako mukirabye yadde ndiko obulemu nenange ndi muna Uganda abakulu tibaliyo ne balaba video zange yadde ndiko obulemu nenange ndi muna Uganda intaasa kitiibwa kyabalema yadde ndiko obulemu nenange ndi munansi nteekeddwa okufuna obwenkanya nange nembeera mumativu nanyumiza mama wange n'akaaba amaziga nanyumiza mama wange ebyantukako talina ssente tanade n'ekikumi kigenda kigulawo musango nanyumiza mama wange n'akaaba iso tata wange taliiwo nakera ku makya nanyumiza mami wange n'akaaba nagamba okwata batya omwana wa muno n'omuliisa amazi okwata batya omwana wa muno n'omugako tokyalingingeeyo n'osirika ku poliisi ekatwe omwankwatira nava nenjogera amazima ki statimenti zange ezo mwazisuula nga babaliisiza ssente lwaki statimenti zange ezo mwazijja mu fayiro babaliisa ekyo nkimanyi babaliisa n'amaziga g'enkaaba muli gasasulira amaziga g'enkaaba mama wange amaziga ge yakaaba mujja gasasulira bantu mmwe amaziga g'enkulukusa essaawa zino mulikira ne mugasasulira amaziga g'enkaaba bantu mmwe abankuuzako tokyalingi mulisasula nyoba muli mu bbanga nnyo nga bamulaba muli mu bbanga mulisasula kubanga byannuma sina bwenkanya bwenfunye kubawo nabo ne mbagamba bankolako tokyalingi lwaki sifuna bwenkanya kyensaba abakulu abantu lwaki sifuna bwenkanya nakera ku makya live zonna nenzirumba nyenjogera amazima sifunye bwenkanya lwaki wana mu Uganda live yakabata tugitya nnyo nali manyo nagitulako nja kufuna obwenkanya lwaki sifuna bwenkanya sigenda kupowa sigenda kutuula nga sifunye bwenkanya wekuba kufa wekuba kuwona nja kuwona naye sigenda kutuula nga sifunye bwenkanya sigenda kukkiriza kuswala kusirika nga sifunye bwenkanya olisaba otya omwana wa muno obukyafu sigenda kukkiriza live zonna zentuddeko temunyambye nfuta zonna zituddeko mulaba izo sina bwenkanya mu nsi yange mu nsi yange mwe mutugugunyiza kati olw'abaana abali eri ninga tali mu nsi yange ninga nti bandisa kazembe siri mu nsi yange gulabite wangiisa amazi mujje munzite njagala bwenkanya mwandiisa